njagala mumbuliremu abagenda e Kampala. Enkoko zemusanga e Kampala nki ng'oggyeko ziri enzungu, Nteeso, Nkyoli. Naye ekisinga okunkozza osanga omuntu atalimu magezi ng'abeera kawempe gye bajja mu bbaasi mbu bampe eŋŋanda eno ogamba nti Allah mutwale ekiro. Kuba asaba kyatakola ki? N'obasanga ennakawa eziva ku drone bampe eŋŋanda eyo. Naye tweyagaliza. That's why tulina omuzigo omuganda, tulina enkoko eŋŋanda, buli kimu kiki? Nze ngiyita enaansi. Kuba eva esoloti nga Nteeso n'etuuka Embaale n'ebangiso, bw'etuuka mu Bugwere ngwere, kasita esala omuggo ogwo n'eyingira Namutumba eyo Nsoga, bw'esala Kiyira awo n'eganda wala. Era tuzaagala nnyo nga nki ŋŋanda. Kuba zikolera ki? Mugyebale. Mwewaabwe mutundayo ki? Wanje? Tuyina enkoko ze bayita eza layers. Ezo ze ziriwa? Wanje? Zembiisi. Ezo ezikookolima zozo nzaazi. Wanje? Katate we ziba nkazi. Ezo zo nzaazi. Okumanya abazungu nti balina magezi. Baatugamba layers. Naffe tugenda nti layers. Bw'omugamba nti kizze mu Luganda mbuze embiisi. Ze eŋŋanda zikola ki? Simanyi oba nazo zigenda mu leeba ne zizaala. Banneeka mbagambe kino. Billa ndya bulungi, nsula bulungi, nywa bulungi. Naye ekinkwesiza mu mbeera eno, nnyumirwa nnyo okubanga ffenna tusobola okuba nga twenkana, nga buli omu alina ky'asobola okukola awo awatono w'oli. Naye nze bukyenkya nsobola okumala omwezi ng'ewaka mbaddewo only 2 days. By the way, nze maama wange akyaliyo, namugamba nti nze mu bye nnina okufa lusubira ekintu eki accident. Naye nti bulwadde Mukama namusaba abunsonyiwe kuba sinnaba kuggusa bye nnina kukola. Enkovu ze nnina eza accident mu makubo nga mmotoka zitukuba ebigo, oyinza okugamba nti nali muyizi. Naye nga wonna nnoonya kulaba nti abantu abeetaaga okumanya tukka ku gurawundi tubasomese. Mukama bw'aliba atujjuludde bye tugenda okulagayo. Muli wano naye bujja ku kyenkya ng'omwana wo oba muzzukulu wo asisinkanye muzzukulu wange. Baba beeyogeza nti kankubulira okusoma kwange waliwo akasajja akatayinanga mpisa. Nga koogera bubi nga kavuma nti oyo nno toyogera ejjajja wange nti ekiki. Kati nno amagezi taata wange okulunda n'okumpeerera gaava ku kasajja ako. Olaba bwe ŋŋenda mu ggulu. Olaba n'omwana wange relationship bwetandikiraawo. Kale naffe bwe tugamba nti omwana wo gw'oyina omutegekedde oba omuteeseteese. Which of the two? Mubakoze eki? Wanji? Kino kankibagambe. Bwe muba temutya sitaani, bameka abateeseteese abaana baabwe nga tebabategekedde? Mulimu nga 5. Nze kati nze bwendi wano nina abalenzi abakulu. Naye mbagamba nti nze ku bye nnina temulina akaata ekijiiko ky'ettaka. Why? Byange na mukyala wange. Mukozese bye nnina mugule ebyammwe. Tuli ffenna. Naye oli akugamba ntegekera baana bange. Oluba okufa nga batunda. That's why mu sentro muno ekizibu kye tuyina abaatusooka baatuteekerateekera, si kututeekateeka.
omanyi mutugamba ntutegerera kwana mu 5 manyi omusoga ategerera kwana mu 5 simanyi balwala envunza simanyi maaso era abasoga okutegeera omusoga kulaba asiika chapati which is okay. Nze musoga nze kayogera amazima ne munkyawo oba mungoba ne mungoba and I don't regret. Nina abasiraamu be nanyiiza Kampala eyo paka nakati nkyabanyiiza. Nze keeyazuula eddagala lya swine fever mu baamu n'abagoocha lyabaamu n'abagoocha mu nsi yonna nze nalikola nze ndirina. Omu naŋŋamba tukugobye mu busiraamu konze ekikulu simanyi kyoli okkiririza mu busiraamu oba okkiriza busiraamu manyi tebabyawula okukkiririza n'okukkiriza. Kyokkiririzaamu oyinza okubeera forced okukikkiririzaamu naye kyokkiriza kusalawo okwo. Banaye ndi musoga naye olw'okuba nakulira muno munina bendusinga. Eddagala erikwatagana ku swine fever billahi waffe tebuliiyo. Tuli ffenna nabigambako eyali mukama wange nangamba isa kiri kitya konze tugenda tuzigezeseeko eyo bweba yeriyo ezifa ne baziwa ezaabali ab'emputtu abatakkiriza zaafa ezaabalala ne zisigalawo kati ndiisa buti. Era oli anoonya bunoonya nangamba isa lita yeemeka konze ya 10 ng'oseera konze zireke zife. Tonsalirako konzo oyina mmeka? Ninayo nga 10 kale nja kuwayo lita 5. Bwe litakola konze wali olwaddeko nti ye batera kujjanjabira wanti mulago konze be batwala ebweru gye bali nti ye naye omanyi nti n'ebweru eriyo mochare kitegeeza ki naye basuubira abakola ki. Kati mukama ayisiza mu mikono gyange ekinaafa nga kyakufa ne bwekitwala ebweru kikola ki. Kati ekyo nkyebaza kube naakolerako bonna sirina yafiisizza. Tulina enkoko ze bayita eza broiler zeziriwa muzimanyi temuswala. Broilers zino enjeru ze bayita batya ez'ennyama tezibiika zo okujja ku nsi zizaalibwa buzaalibwa oba ziva mu ggulu. Kati kigambo broiler kino bro kitegeeza short term obutasukka myezi emeka. Nze mugamba nti za nnyama kati eno eŋŋanda yo yaki yabijanjaalo oba nakati. Ebintu banensi byangu obigambo omulunagamba naye kasajja g'olimu amagezi konze gyetaga kubuuza maama wange yeyanzaala. Bwe mba siri mugezi awa yasinga okumanya naye oba ndi mugezi omuweerezaayo okwo ku cupa y'amazzi. Kaakati enkoko ya broiler tesukka myezi 5 ze tuyita kamaasho. Tuli ffenna broiler zino nazo zirimu ebika. Why? Nti mulimu broiler mummwe kambagambe nasooka kubeerako mukozi wa Ugaki nga sekalaala tannagigula ng'ekyali ya muzungu. Waliwo we twayaluliza enkoko ne tugaba layers ne ziweza emyezi 9 nga tezinnabiika. Olwo sekalaala nga yakagijja gyakajeddiza. Neŋŋamba why can't we make a follow up? Yaŋŋamba when you start up your company we'll do that. Neegoba olwakyenkeera nga nzizaayo uniform buli kye baali bampadde. Bali abali balowooza nti lwali ne baŋŋamba abasoga muyina amalala. Konze nasaba omulimu saagala kulinda kungoba kambalageko nti omuntu asobola okusuulawo omulimu nga byayagala okukola mukama we si byayagala. That's how I went.
in 2001 awo tutandikire okusomesa kye bayita local chicken ku kigaali 2,000 ne Jackson Kisuli kati ne bwe mba nzibiridde nti and you ask me about enkoko sirowooza nkugamba zikola zitya nti zizimba amaaso zirina amabwa ku nnyindo zeepikamu omukka ziba n'ebikalakaata bwe ziba nkazi zibiika amagi nga gali deformed oluusi gafaanana nga bwe gaagala konzo yaba kawaali nti kawaali kyeki nti ye folopox ajanjabika nti ye ekyo kati enkoko zino eza kuroira bakuloosinga bino ebika ebibiri leya ne broira ne bafuna kuroira eno lweyinibo ziba myufu zonna empanga n'enkazi zifaanagana they are all red kati zino saso entandikwa yaayo yali ya France it originated from France eno zezo zemulaba zetwandiisenga eya kachikachi oba brown sort of mubeeramu lusingosingo mubeeramu kakofu oyo omumyufu ne mubeeramu n'ensesere zaagala faanagana ne kroira in size n'okugejja naye nga temuliimu any other color kati saasa ekisi zino kika kipya zonna njeru nga zirimu akasipi wano mu bulago ziba njeru abalina essimu za smart bwe munaaba mugenzeyo ku living agriculture mujja ziraba nabadde mmanyi nti tuyinza okutambulamu ne tuyinza okuteekawo naye olwino tujja kuba nga tuziraba now enkoko zino zonna nze ndi mu kupromotinga ebika bisatu loko kuroira ne Sussex. Lwaki loko ewangaala wakati w'emyaka 5 ne 15 naye nga buli mwaka ebiikamu emirundi 9 ezammwe zibiikamu emeka swaba ez'owo zibiika emeka eŋŋanda ekinene nnyo ekyo bw'ebiika mu January omwezi omulamba okumanya enkoko zino nazo ziyina entondo mu nnaku 3 ebikamu amagi 14 ne weebaza ai Allah weebale leero ebiise naye nga tomanyi nti gwagirunda gwe mu ssiru enkoko ebiikira ennaku 40 nga buli lunaku ekola ki naye oggula waawo kumakya neefuluma ebweru eba yakafuluma eti neeraba ejjanzi bukedde neetandika eba etuuka weriri nti gundi ffenna tukedde kunoonya kakulya nako ne kabuuka ne kagenda eyinza okudduka okuva wano okulinnya mu kyawakati ng'eri nakawa naye ng'ejjanzi limu tennalikola ki tekula era tebiika be in that position ogobye ejjanzi limu okuva wano paka nakawa w'e Kampala honestly onookula n'okubiika n'obiika kati bw'osanga bamaama bano Katonda beeyamma amagezi sigamba nti yagabamma nze ewange omukyala mugamba nti obusiru bw'omwana wange bubwo obusiru ffenna bwe tuyina bwa maama omusajja ateekako obusiru bwe only 10% but 90% mu busiru bw'omwana bwonna nnyina 1 myezi 9 ali mu maama we bw'oba musiru naye ajja kuba muki bw'aba mubbi naye ajja kuba muki bw'oyenda ajja kuba muki bw'oba mulimba myezi 9 omwana oyo mu lubuto bw'aweza emyezi 3 aba atonze buli kyokola kimuyingira mu bwongo obwo scientifically toli ffenna omwana oyo bw'aba omugezi still buba bwani bwa maama so it is a two way ffe tuteekayo 10 bw'oba busiru ffe tuteekayo bw'oba bugezi era tuteekayo ki kati weŋŋambira nti enkoko zino zonna ne bamaama bafaanagana enkoko eno bw'eyagala okubiika
ejja nenoonya weebiikira. Naye bw'esanga maama omuntu gwe baazaalira muleeba ne bamunaalizaayo, agiggalira ebweru ereme kuyingira mu nju. Naye ng'ate bw'enaaba ebiisa eggi ng'oggyeko bano abakulu, y'asooka okumanya lwanaalirya. Awali abaana enkoko zibiika nnyo, awatali baana tezikola ki? Kuba tuzigobaganya. Osanga omukazi omukulu alimu amagezi agatoola mbukave mu nnyumba simply because egenda kwonoona ennyumba yange. Naye nga bw'otunula gy'agamba okwonoona otanaka. Bw'osanga abaana byo omusanga wansi wa bitanda agoba nkoko. Naye bagisaze abula okugimalira ku muliro. Emmere tuziweegaze ge muyita amawolu. It will not grow at the rate you expect it to grow. Tekisoboka. Enkoko 10 zirya kilo emu olunaku enkulu. 10 zirya kilo emu olunaku. But you cannot afford to get that 1 kilo of enkoko. Enkoko 5 z'omuntu mugamba. Otandika n'enkoko 5. Enkazi 4 empanga emu. Mu mwaka gumu oba olina enkoko 7. Otandika n'enkoko mmeka? Mu mwaka gumu oba olina 7. Kisoboka oba nedda? Kiyama. Oba obuusabuusa. Lwaki? Enkoko eno mu mwezi it can lay 20 eggs. Kati bwe ziba 4 zijja kubiika amagi 80. 80 mu mwezi. Kati 80 kino dira limu olifumbe ow'ennamba emu. Ey'okubiri egy'okumaamira nalyo lifumbe ow'ennamba 2. Ey'okusatu egy'okumaamira nalyo lifumbe ow'ennamba 3. Tulinde namba 4. Namba 4 bw'ajja ono bonna tubawa amagi olunaku olwo, bonna zijja kumaamira zalula olunaku lutya. Lwaki tugafumba? Ono ayinza okwalula lino erimu ate nga tumuwadde amagi amalala nga tubadde tukyalinda bano. Kyekiri tufumbisa. Mu busiru bw'enkoko eno tejja kubuuza naye mukama wange nabiika 30 lwaki ompadde limu? Ejja kubeera awo. Ogiterewo mmere n'amazzi. Ne namba 2 naye ajje. Ne namba 3 ajje. Namba 4 bw'ajja n'asulawo. Ziwa amagi olunaku olwo. Zijja kumaamira zalula omulundi gutya. Tutambula ffenna. Kati ku magi gano 8 tusabe nnyo Allah atusaasire twaluzeemu obukoko 6. Ekibalo kitandise. Ngambye bweki wakitandika. Yes. Yes. Kiwandiike. Tukwataganye. Kasooke tutambulemu. Now, nti bwe tubanga mu magi 8 tufunyeyo obukoko 6. Buno obukoko 6 tubulundire emyezi emeka? Mugine emyezi 4. Tusabe nnyo Mukama Katonda tubeemu n'obukazi 4. Ku myezi emeka? Kati ku myezi gino 4 buli omu atubiikireyo amagi 20. Omwezi ogw'okutaano nazo zitubiikire amagi 8. Enkoko 4 times 20 tuba n'amagi 8. Ku myezi emeka? Kati gano 8 tugambe haji oli oba mukama wange oyo. Kati ku sente za parish development model musabe incubator. Tuli ffenna mumu abali wano mwenna babawe incubator ya mutwalo gumu mu 10,000 amagi ne standby generator ekwera mu $28,000,000. Incubator ejja kuba ekola ku muluka mulamba buli alina amagi ge ng'akola ki? Ng'aleeta. Meaning nti amagi go bw'oba n'olunaana
ne mukama wange n'aba n'olunaana. Bwe tuba n'abantu 10 oba 20 kitegeeza we can sustain amagi agagenda mu incubator eno. Kati tubadde n'enkoko 4 tufunye mwana. Ku myezi 5 tumufunye amagi 8. Olunaana tulutadde mu kyuma okumala ennaku 2 mu lutya. Twaluzizaamu obukoko 6. Nabwo tubulundire emyezi 4. Olukaaga luno nze nsaba nnyo tubeemu n'enkazi 4. Tuli mu myezi. Emyezi 5 tufunye zizino 8. Mu lunaana twaluzizaamu enkoko 6 gye emyezi 6. Kati emyezi 6 tufunyeemu enkoko 4. Ebina tubirundire emyezi emeka? Ogwokutaano nazo zitubiikira amagi 20. Bw'ogatta emyezi 6 n'etaano tujja emyezi 11. Oli n'ayasa ayafalaavu era Mukama Katonda yandirusaasi gavumenti eno n'egenda. Very stupid. Tutambula ffenna. Now mu mwaka gumu ng'otandise n'enkoko 5 mmwe gurupusi zammwe ezo ez'okusonda bipulasitiki mwe mulimu kuniigiina mubeemu amagezi. Seeka osanga bamaama bano bagaba pulasitiki basiringi 10,000. Mwekolemu omulimu ne bwebaggwaawo oba olinayo abaana aba ng'asembayo obuto bwa myaka egi. Genda ku makya omusindika ewa kojjaawe n'omulala ewa kojjaawe n'omulala ewa kojjaawe. Bwe muba mukakasa nga mugamba nti kituufu Ssaabasajja Kabaka gy'ali omwana oyo okwera mu luggya olwa kojjaawe bagenda muwa nkoko ate enkazi. Atandikwa mugira abaana bagabe bukojjaabwe. Enkoko ezi bwe zijja funa mpanga. Bw'olina enkoko kasamba tutambula ffenna. Nze omuntu mugamba nti otandika n'Emitwalo 45 ne tukuwa pakeji ya nkoko ezi. Kubaako emmere, kubaako eddagala, kubaako fida ne drinka. Omwaka gumu ng'olina kasamba. Nze akatale nkalina oba ka magi oba ka nkoko. Sirina nkoko wakekka wansi wa Mitwalo 5. Ewaka nnina embwa mu geeti. Era bw'onkubye n'ongamba yisa njagala nkoko nkubuuza bukulu kingi mpanga erinnyira. Ekyo bw'oyitabanga nkujja ku ssimu kuba mmalira obudde. That's me. Naffe wano twekolemu omulimu ole kukubira essimu bw'aba ananaagira muggyeko. We don't want that. Enkoko zino tupromootinga loko. Lwaki? Ziri resistant ku ndwadde. 2 zibiika ate ne zeeyalulira. 3 zikolanga parent. Ekyokuna okuyingiza ssente tezimanyi muziko kyabwe. Namutebe yaŋŋambye njagalayo empanga 2 namugambye 10 teyayindabye kuba amanyi kyendi. Era nzize nazo. Wanyi? Buli ayagala okumulagako owaayo 2. Now kati kino ekyenkoko njagala tutunuulire endwadde.